mabara kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle nze asiga wa mureshede katika kati Chosen Becky yasobodde okubanga azaala omwana w'obuwala. Omwana ono yamuzaala guno omwezi ng'ennaku z'omwezi 12 kitegeeza nti wakayitawo ennaku 5. Omwana ono atuumiddwa Mutebi Amber Grace Mirembe era nga wa buwala. Kati ono awezezza omuwendo gw'abaana bana ono bambi baalina. Mumbera bwetyo yasooka n'azaala omwana yasooka nga wa myaka 17 ate kati n'agattako abaana basatu bazaalidde dictator Amir. Kale tukwagaliza buwanguzi Chosen Becky. Waliwo akatambi akageze maso n'okubeera nga kafuluma ku bikutu migattabantu kake k'omuwala Gloria Businje abangi bumanyi nga Gloria Bugi olw'obuyimba bwasobodde okubanga ayimba. Ono yayimba akayimba kati akaliko akanyash era nga yakuyimbira n'akayimba aliwa nga yakuba ne John Black n'ayimba n'akayimba akalala akamanyikiddwa nga finally akapya ako nga yakafulumiza ng'ali ne Victor Rose. Kati bino eno nonno bangi basose ne babyebuuza. Byavudde kuki? Byavudde wa? Bwe wetegereza akatambi ako, kala gango n'omwana muwala alaga nti alina hotel gyali mu lwakuba ate ekyewuunyisa kalinga akalaga nti nno omuntu yabadde akakwata nti omuntu yabadde akakwata kuba abantu abamu ateka wali eri kamera ye eno n'akola byakola omulala n'omulabanga mbutuufu babadde nga abali ku live kati nga mwalaba ono muwala Winnie wa mami yali ku live ate ndoza ne yerabira n'atandika okwekuba sipeeya. Kati incident eno bingi nnyo ebisobodde okubeera nga bijogerwako naye tugenda kubeera nga tubitematemamu mu mpola. Kati waliwo WhatsApp chats ezasobodde okubeera nga zifuluma era nga ziraga emboozi wakati wono Gloria Bugi kosa n'omwami ateberezebwa okuba nti no yatadde akatambi. Kati emboozi eno yasooka kulaga nti omwami ono yagamba nti obukadde 10 ajja kubeera nga abusobola. Eyo message gy'olaba nti 10M Amin era nga n'amugamba nti we are meeting at speaker apartments in my room. Kikyategeeza nti tugenda kusisinkana ku speaker apartments mu room yange. Kale echo namaliza nga mugamba kikyo kyogerako what's your say kikyo kyogerako ono yasobola okubeera nga muddamu nga mugamba not okay si kituufu we meet at speak resort munyonyo ono nga yagamba nti tusisinkane ku speak resort munyonyo kati ndoza nono kiyali ayagala yali akyagala tiyamukaluubiriza namuddamu namugamba at what time because I want full night kusawa meka kubanjagala ekiro kiramba kale ne weunya mtu bamugabye bukadde 10 te yesi semu atera akulaga still ayagala ekigendererwa kya kiguse okumala ekiro kiramba kati nonno chatse endala waneno zayongeddeko ne ziraga nti omusajja ono yayongera okwekengera namubuuza what if you didn't appear oba kiyali ategeeza what if you don't appear naye yakiwandiika bwatyo nga bw'okiraba ng'ategeeza singa oba watya n'otajja era ono n'amugamba nti nno ngenda sooka nkuwe obukadde 5 era waleri olabawo amubuuza nti how much should I send I ain't sending the all cash at once nsooke nsindikako sente mmeka kubanga sigenda sindika miliyoni 10 omurundi gumu era ono n'amudamu n'amugamba nti ojja sooka osindikeko obukadde 5 ku miliyoni 10 oyaba dipositi kitegeeza w'otuuka n'obukadde obulala 5 nja kubeera nga mbusindika era we yamubuuliza kati w'oba osindika sente zineeno waliri bateekawo reason zaaki kati ono kwe kumubuuza ekyo ky'olabawo waggulu for this
should I include the reason? Inga teko nensonga lwaki nsindika zino sente. Kubeli wagulu chati zikula gantino. Sente yali asindika za kirala. Kati wano bamubuuza nsonga kye kusindisa sente. Amubuuza nteekeko ono n'amugamba nti whatever you want. Osobola okuteekawo kyonna ky'oyagala. Wano omwami yayongera ng'ateekayo n'agamba nti now this is the thing. Sending from Stadbeek to Centenary, money may take time to be approved. Inflation, it takes 1 to 2 working days. Okitegeera. Kitegeeza nga mugamba nti ye agenda kusindika sente okuva mu Stadbeek. Nozo yali ategeeza okuzireta mu Centenary ono gye yali aina account. Era namugamba nti no, transaction yeyo esobola okubeera nga etwala olunaku lumu ku nnaku abiri. Bwe batyo abasobola okubeera nga bakkiriziganya mu mpolampola, tetumanyi oba akasente yakasindika, tetumanyi byaggweerawa, naye ng'embeera bwetyo bwe badde era ze zimu ku WhatsApp chats ezisobodde okubeera nga zifuluma era ne ziraga nti nno bano ababiri baali bategeeraganye obukadde 10 era nga waakusooka kusasulako obukadde 5. Kati y'omuyimbi kasalabye ensonga zino eno nga munnange zigenze wala n'asalawo ateekeyo post era ng'alina by'annyonnyola ku nsonga eno. Ono yasobodde okubanga agamba nti, "Hello everyone, I'm addressing a personal matter that is recently gone viral. Yes, those photos are of me. I'm deeply sorry for any offense or discomfort caused. Please know that they were shared without my consent, and I am taking steps to address the situation. I understand that my privacy has been compromised, and for that, I am truly sorry. I appreciate your understanding and support during the difficult time. Let's work together to promote kindness and respect online." Okitegedde? Bye byasobodde okubeera nga munnange avaayo n'ategeeza ensi.